mbalamusizza nnyo abalungi abalibe emikutu gyaffe gino ne mbebaza emirimu emitungi gye mutuusaako engalo nga bulijjo emikutu gyaffe gino gikuleetera abasajja eŋŋoŋŋuli okuva mu bitongole ebyenjawulo okuva mu bibiina ebyenjawulo ne tubeerako ensonga ze tukubaganyako ebirowoozo n'olunaku olwaleero mbaleetedde akulira abaazirwanako era n'ebyokwerina mu kibiina ekya National Unity Platform omukulu Wasswa Juma era nga yateekebwateekebwa okutwala ekifo ky'obwa mmeeya obwa divisioni y'e Kawempe. Tuzze kwogera ku mbeera eyabaazirwanako kubanga ye musajja mulwanyi yali kadogo y'omu ku basajja abaakuba emmundu abaabuuka emirambo okuleeta gavumenti eno mu buyinza. Naye twebuuza kiki ekyamuviirako okuva mu kibiina kya NRM ne UPDF be baaleeta mu buyinza n'adda mu kibiina kya National Unity Platform. Ebyo byagenda okutunnyonnyola ebizibu abaazirwanako bye basanze. Si butusanyu ky'okulaba. Neeyanziza mukulu Kwezi nange ensanyuso basanga. Yesibu. Era mukulu omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nga mutuusa eddoboozi ku bannayuganda kubanga wano we tuyita ate oba munnange gavumenti ya Museveni yatugaana okukola enkuŋŋaana eziri mu lwatu yatulemesa kakati tumujje ku mikutu gyaffe gino munnange luli nali nkyali mu saidi eyo nga bw'ogambye nga sibiraba naye bw'oba obanga muzibe ng'okyali eri naye bw'odda saidi eno olaba wano bino bibiri mu Uganda kubanga ati nga bwe nkubuulira osobola okulaba abantu abali mu nsi z'ebweru okujjako nga bakozesezza gino emikutu naye bw'omubuulira nti Uganda etambula bwete oyinza n'okuwakana so nga ate nga kituufu oluusi kye twogera wano abamu babiyisaamu amaaso naye ate nga ye reality kakati erinnya nze retired lieutenant Wasswa Juma nga nze nkulira kati abaazirwanako nkulira n'abantu bangi nkulira abaazirwanako bennyininyini abakwata emmundu nkulira abaana b'abalwanyi nkulira bannamwandu ne bamulekwa ngulira obuvunaanyizibwa bungi nnyo okitegedde era ssebo wano omuntu gw'oyogera naye nze ndi wa Uganda yonna kubanga abantu abo bali mu bitundu eby'enjawulo mu buli disitulikiti ez'enjawulo kakati bwe mba ntudde wano ku mukutu nteekwa bonna okubeebaza nti beebale nnyo okuwuliriza ate n'okuguma batandise okuguma kuba luno oluwedde lwe twalina olukiiko oluyingiza abaganda baffe nga muganda waffe Judy Mbabali kanso eyayingiridde mu National Unity Platform nange naleeseeyo abaana b'abalwanyi 40 okuva e Nakaseke bebayingidde bebazze ne beeyunga ku National Unity Platform oyo ne yabadde achievement ya amaanyi kubanga kati ntandise step by step gwe nno kaliko ojja mu NRM ng'oleeta munno ate abalabo bajja ku opposition kakati mulina kulaba nti NRM gye mujjamu abantu gye tuteekwa okugisosokola tutegeerera eddala nti amazima gali nti omulamwa baaguvaako dda abantu badde eno ewali omusana tulabe nga tukyusa gavumenti ya Gen. Museveni agende kubanga abantu kati kye beetaaga kubalwana era bakuba emmundu okuleeta NRM buyinza omuntu yandyagadde okumanya katonotono engeri gye wayingira amagye gye bakuba emmundu kikyate kyakuviirako okuva mu gavumenti eno yoweereza ebbanga eddene amagye nagayingira 1984 nga bakyali mu nsiko kuba nali nsomera ku Luwero Boys we nava nga omanye waffe yali battlefield nga lutalo ekiro twasulanga n'abayekera emisana nga tusiiba n'aba special force abali mu government yobote kakati ffe ng'abaali abaana abato kyatuwaliriza nnyo okulaba ebyekolo manya kyatuwaliriza okulaba nga tugenda kusaidi y'abaali banyigirizibwa kubanga kati nga bw'olaba essaawa eno National Unity Platform mwe muli abanyigirizibwa mu NRM mwe muli abali obulungi kati nebiki bwe kyali nga tuli mu lutalo ewaffe Luwero so netusalawo nga tulaba waliwo ewateeka okutuyamba okulaba nga tuyamba obulamu bwaffe bubeerewo abamu kuba abantu baali bafa abantu battibwanga nga ttamunyeera kati nga buli lunaku muteekwa okubuka emirambo kuba nagenderanga ku ssomero nga muteekwa buli ku makya okubuka emirambo gy'abantu abattiddwa ekiro okiwulidde kati ng'oteekwa okulaba okusala amagezi nti oddawa okulaba ng'ositaasa obulamu eky'omukisa omulungi abayekera gwe baalina bo nga tebasosolaze
Waliyo chance yoku ingila maje. Waliyo chance. Oboli mwana muto. Oboli mwana muto. Obatuli. Oboli mulema. Oboli mulema. Ngatoba ngosoboro kuduka. Ngachikuwa chitu angu ira okuda saidi yeri. Tusoboro kueta. Asa tutasobora. So. Nebatu mulida. Nebatu somese bintu binji nyonga tujo ini nze. Na ye. Twali tulowooza nti byebyo. Ne tulwana nga tetusasula musaala, ne tulwana paka lwe twajja ne tuwamba Uganda kuba twajiwamba nga mazima bwe gali. Bwe tumaliriza ne tusavinga kubanga nayingira ACF nga bwe gambye amagye ne ngava mu 2008. Na savinga emyaka 24. Na ye kyasingira ddala ddala okunnuma ekiri ku side yange na kati kikyannuma. Kwe kubeera nga batu sosola fenga abajja ne tulete dembiri bali bawogera wano ne bata tu promoting kubeera ku level za amanyi abayingidde oluvannyuma ne bajja ne batuyitako nga mundu enaku zino bwagamba nti yatu batu isake gali batu isaku siku tuisamu batu isake gali kakati ekyo kyannuma naye ne ngamba sina kyakola bobeera mu majjo beranga musibe okujanga wano kati ku mukutu gwe tuliko okwogera omala kusaba lukusa ate olukusa olusaba CDF CDF na communicating wa command and chief kwegamba wa majjo beranga ali obulako tosobola kukyogera era nafuna omukisa bwe nalita yalingana ngamba otyo kanjogere ku nsobezi badde mu kibi mu government ya Jeno Museveni okutwaliza wamu na amaje ga UPDF galuli gafe gali genara ne tujja ne bagachusa ne tudda mu UPDF na yera twasigala nga embeera zezimu. Ebyo bingi nnyo byandetera okulaba promotion yandetera ebizibu ne bannaffe abamu bafa nga tibatuuse wano we tuli kati kati n'otunuulira bafiirayo mu nsiko abala ne tufa ku lutalo lwa Koni ne Lakwena kubanga eyo yonna ezentalo zonna na zirimu bwe tumaliriza ne tugenda e Kisangani ye gye batira Meja Ikondere Laubeni Kisangani gye bamuti nayo naliyo kakati bwe wona tunulira ebintu ebyo byonna binayita mu Katonda nga nsiside sebo najikube mundu naye nange ndi kazolite bankuba okugulu era ndi kazolite sebo bankuba okugulu esasi naye omukisomo nungi teryakwata gumba Allah nansasira nembe omukuba kaonawo bananga abalala bakazolite ne batukolera ne babakolera ne barracks. Barakisi namba Mubendi casualty unit bajita casualty unit okiwulire era bw'otuuka Mubendi mu casualty unza nokukaaba kubanga abasinga twali nabo tubamanyi era nze kyanyamba esasi teryanku tulagumba okugulu kwanga nekusigalawo naye bananga abamu bali eri bavula bwavu zingaba ki ate nga tewaliwo ndabirira eryawo y'amaanyi kakati bwe ntunulira ebintu ebyo byonna ni ekyo mukiso mulungi mu kibiina kya NRM nali mukulembeze era wabazirwanako mu kibiina nganze vice chairman wa Kampala region nga ze vice wa Meja Jeno Jim Moes mbadde member wa NEC mu NRM obadde wa amanyi nyo okiwulira era nali kubanga mu maje era nali ofisa bwe mva mu maje one wankubadde kalanka kali katono nengijate mu political wing nembeera mu bukulembeze era nga ndi ku national level okiwulidde naye nga nali ndowooza kangezeeko kubanga ebibiina ebifo ebyo ebyokwesimbawo tolowooza nti obaawo omu kwesimbangawo ne tuvuganya nempangula nasooka olwasooka bampangula nenziramu ogwokubiri ne mpangula ekifo okiwulidde naye ngaera tuyita mutanuulu kubanga tewali bintu byaki biri awo biri simple nengenda nga mmanyi kakati ngeri gye ndina ku national level nsobola okuwandika ekiwandiiko kyange ne kituuka wakama bange gye bali bikibiki twawandiikira ebitongo nawandiikira Pulezidenti Museveni oyo gw'olaba Jeno Museveni kuba kati mpulira n'okukwatibwa ennaku okumuyita Pulezidenti kati njagala kumuyita kitiibwa kye kubanga nange nkiyina kubanga naye veterani nganze okiwulidde kati ebintu byonna bye twateesa nga tuwandiika tuwaje mpajeno kubaye yali mukama wange bisere ebyo Meja Jeno Jim Moes nganze mumiuka mu Kampala aina ba miuka mukaga buli region aina yo nze mbade inichaji Kampala okay ebintu ebya mara munyamanyi ne ngamba kumbe eri mu service bwe byali bitambula nene era bwe bitambula
nintunulira 10 point program zetu wajira konga tekuliko nemwe tukiriziddwa Ningamba emundu twajikubira bwerere aba ngabantu baganda bwe bagamba nti ajanja bo murwadde si ya musikira kati fa abajanja bo murwadde atisife twasika abave bali eri ate bali ku top tunotunulira kuba example ngenda kujikuwa ku mutabani wa president wa jeno Museveni na ye jeno munne kati nefe we twajira kinana mukaga yene miyaka 10 na ebiri nganze nina 13 Jeno muhozi eh Yeah, ina kumi nebi. Kumi nebi, that's why tuwali kubasi depate, nganze nina kumi nesatu. Ate nganze already ndi musirikale. Na yeye inga civilian na achasoma. Katisaa weno jeno. Ochiulide. Ebyo byo na, tibiali tulu. Nemubu ulida, obutali mwe. Ebyo byo na, urusi tuwali gambi ya temu nange, anamo uwe, ya mua. Ne wali wona haba lala, haba jabatu itakubu ebatio. Urukuba, baine ndo uza zaabwe, Obaba inengirije babala ba mubonga abo obako aliwo kusosola mawanga okusosola mwekuli tuleme kuchikweka nokusosola mwekuli kubanga mze nalindo woza ntoteko okusoma oto kutunulira seniority yomuntu no mu promoting okuva ku sikubwa senior bwe okitegedde na yebyo byonna byonna kwali kufuyira ndiga murere kubantu be mwarwana nabo okuva eruwero bameka be ba promotinga ni batoka ku madala gawa kunga bana nzalwa za ruwero be mwayingira nabo abamutu abasanga ku ngabwe government na joininga kinana mwena muri mwa bajoininga kinana mwebiri kinana mwesatu kinana mugumu kinana mwena cha aba bitwa joininga nabo mbozi bigwenda bayo mu banga balinga babiri wojako meja jeno Samuel Waswa no otekeko meja jeno Sam Kawaga beba tukako ku level ya meja jeno abatun na ya abasigadde bali wansi wa meja jeno teri yo jeno nomu ninga tebi bakube mundu teri yo jeno nomu ate cho mukiso mu bikati olaba era jeno Museveni musajja mugezi nnyo yakoledde mutabaniwe soft learning kubanga abo bonabe nkunyumiza okujja ko meja jeno Kawagaye manya meja jeno Kawagaye kaya achali mu service abasigadde bonna kati bali tayari yabali tayari yabawumuza bonna basinga kati bali tale ne wachalwe yava munsiko alimu active service mwe bali naye bali kumulanka za wansi temusobola bategeera bali mulanka za wansi alina lanka nene nyo brigadier kati gwetunulira ono mukyala kati akulira tobali second in command mwese fusi nyina babo simanyi nyina babo nyima babo muganda wa Allen Kagina owa yunula kati meja brigade meja jeno ndowoza na yama je yagayingira 2.9 2.9 yakagamana mu yaka 13 13 nayali ku meja jeno yenkana ne bakawaga ba Samuel Kawaga betwa jana abo kuva Monsco Ochiulide kakati na president atetenkanyiza amaje nokuwa mbuyinza asobole balwanyi banne okubasensebula ono mwana atwala obuyinza era yatusensebula na yenze nabuuse ne wankuba desi na marabanga dene ngambuuse na era echo chimara bajibali bali nteka ko mukitimo byafayo bali mpandika mu byafayo tine wankuba de byatambula bwe bitina ye retired lieutenant Waswa Juma yabuka kakati otuko tyo kusala okwingira kibina kya national unity platform akati ngabwe nkugami nto kunyigirizibwa kubadde kwava wala bwe ntuka nganzize mu politics mvudde eri mu service nalinde uwoze era bajja kutufe balinganga bwe bamanyiti iyo mulwanyi wafa yesimbye mu kitundu bwe kiti tumugwe support tumusupporting asobola okuyitamu asobola okuweereza abantu kubanga olwasokera dalanga na kalita yalinga ne simba wo ku kifo ky'obwa kansala okimanyi bulungi ninkiwangula awekawe mpe bwayise ninsavinga kakati bwe natuko ekiseera ne ngana naye kakati kamveko ku kwa kansala ngende mu kifo ekirala kucya mmeya era ne ngenda nali ndowooza byangu nesimbawo n'abalala mu kamyufu mu primaries nesimbawo n'abantu basababiri nga nze ndi wakusatu era abantu ne bagamba Waswa gwe twagala mu kawempe ne banonda mu kamyufu bwe mmala okuba wangula mu kamyufu ne tugenda mukalunga bwe katambula ebisinga abannayuganda ne bannakawempa abasinga babimanyi kati bwe tutuuka eyo nga mmanyi bati kutusupportinga nga abantu baabwe kubanga oludde ebiseera ebyo nali waabwe natunula
ebikulu ebisinga obukulu ennyo sijja byogera kubanga byetaaga okukubuulira nga tetuli ku mpewo byakyamanyo ku bye nalaba okiwulire nga kino kye kibiina kye naleeta mu buyinza kubanga bwe baba nga baziwa bali ku opposition aba ffe ng'ate tebatuwa kusobola kukuba bipande kukola bu billboard obwo bwakabi nga baganda baffe bwe baakolanga ogenda okula nti bwe baamuwadde bitaano kyokka muli mu kifo kyekimu ng'ate ali ku opposition ne ngamba wanyu waawo kamba viira atafa simanya atava ku mulungi afaawoza kakati ebintu bingi nnyo n'ebirala mbireseeyo olw'okuba nti n'obudde tetulina bungi okulaba nga nviira NRM ate nno nali eyo nga bw'omanyi nti obeerawo n'omanyi mukyalo eyo edda nakati wabaawo omuwala ng'ali eri mumulengera naye nga mwena mwena gwe mwagala kale nagenda okufuna omukisa nga National Unity Platform bannengera dda era nga banjogereza ebbanga eryo lyonna lyonna lyebandi bambonyaabonya nga bo banjogereza bangamba viira abasajja abo waswa juma tukulabamu omulamwa tobajaamu viira abasajja abo kati bwe batuka ku leve eyokunyigiriza okutuuka kugamba nti omusaayi guve mu nnyindo nagamba bintu bingi nnyo byagenda waliwo ennyumba yange yali kawempeeyo waggulu ewa mbogo ennyumba yagenda ku busente obutonotono nkubya bipande miliyoni ataano nga mmanyi bagenda kutuddizaawo tulabe nga tusasula bamanerende abatuwola tulabe nga tukavalingawo naye nagendo ennyumba yagenda ku sente bwobi miliyoni ataano butaano ze bwatwala ennyumba yange abaekawempa abamu baabwe bagimanyi we yali enakati weeri tosobola kugifuna era kati essaawa eno kwepankirawo bw'otoba na miliyoni 6 tebakuwaawo wali we baatwala ebyo byonna twatuukayo kabe wa vice chairman Kigongo twagenda protoko nga bw'ogimanyi eya NRM tewali we situatuuka naye nagenda okulaba ne ŋŋamba ate naalinda bintu byange birala kugenda n'okutereeza omutima gw'okubeera ng'okakana nagamba kaŋŋende eri gye banneetaaga era ndowooza ondaba eri banteeka ku mwanjo kakati olaba otya singa kati gavumenti ya NUP ejja mu buyinza nga bwondaba ntuula ku mwanjo wali olowooza mba ntya ne bwe mba siri CDF kubanga nsobola okubeera minisita w'abaazirwanako oba owa defense kuba ku mwanjo nga bwondaba kati bwe ntambula okitegedde kati eky'omukisa omulungi ndi ku mu politics kati mwe ntambulira neesimbawo ku bwammeeye kawempe n'embeera waakubiri kakati abantu bagamba waswa juma the tested leader katumuwe abeere nnamba emu era abantu bagamba watuggulira nali nabaggalira okitegedde kakati ebyo byonna byonna bikolebwa lwaki nti okunyigirizibwa kw'abantu kasita mutandika okubanyigiriza n'abamwe ne batandika obbavaako ogwo mulamwa ekintu kikulu nnyo kubanga nze nkubuulira omukyalawo bw'olabanga oyina ekikomera wamugulira emmotoka mupaakinga naawe paakinga naawe akasajja ne kamujja mu nyumba ne kamutwala nga tekalina na kyekalina ne kamutwala mu muzigo gwonna gwe nannyini mukazi oteeka okwesetinga ne bwona oyogera ebikankana oyo omukazi abadde mwenzi oyo omukazi akoze kino omusajja aba amututte wabaawo ensonga oba tosiba bulungi yingini kati yeyo gavumenti ya Gen. Museveni byekola tesiba baayo ate siba baba neiba okitegedde kati yensonga lwaki twava mu kitongole ekyo manya mu gavumenti kubanga gwe tunulira omuntu bagamba nti nova gye bajjula nogera gye basaanika gwolowooza ekikujja we bajjula nogera gye basaanika kiba kitono kakati sebo gwe mulamwa gwe ndiko kati mobilizing abaganda bange be nalwana nabo by historical okulaba nga tujja yininga National Unity Platform amaanyi ge twakozesa wali abamu tukyagayina tugezeko gateeka mu kibiina ky'abantu abantu kye bawuliriramu emirembe singa President Museveni alemera mu buyinza 2026 mwina w'enteekateeka yonna eyita ku military wing okulaba nga mweddiza obuyinza anti y'ensonga y'emu era olaba kati ntandise okuli kurutinga tuli kurutinga era bw'ategendereze n'atandika okuleeta bino n'ayogeza ekirimi in fact tubadde twagala aleme nakutuuka mu 2026 kuba zi strategies zaffe tetwagala atuuke 2026 twagala veeko nga tetunatuuka nabyo bebawooza mbu kulonda kubanga ye coach ye rifali
yani yateka bagolo mukatimba wali ya wagamba yupenda tete mujikwata eyo mujikwate eno nga government ya Museveni chasobolo kole yo nganamanya chagawa jeno Museveni bwetyo tiyalonda abalamuzi yalonda ba commissioner yalonda inspector general wa police yalonda IGG ya buli chimwe chifo ya chironda bonna tuina wosobola gamba mbogenda kulwana naye mukalulu ebife bilala asobolo kubalekera naye kiri ekinene kiri Chovola watu waga lukozi sama njigo na okulaba nga tuchimoso uza. Ngao mutuonge nde okututeka kula ina. Eranze wingi ya angeye ya baziru wanako. Presidenti wange Bobi Wine ajie siganyu. Erama njiburu unji nyo chetuteko kukolo okulaba nga government ya jeno Museveni vako. Obetia. Wanga mukalulu tetujia kujisohola kujiwako. Tosobola kumuwangula nga ya salawu ya teka wabada muzi ya teka wabada chairman weli kuto commission ya londa ba commissionazi ya bona bona bali tosobola wabude chikulu chilichimu ori wagamba wakusali dogo gini na ngo sala tulina programu na mtaika ya tutasobola kuwasa anguza wano kubanga paso ulujizi vikiranga tena tu kilila katenza nkati ya kulila wabada wanyibu nkugambo manya nkugambo manya nze chengendo kukola omulimu gwango mukuru kubakati omwezi ogujja ngenda kutandika kutambula ngenda kutalaga Uganda yonna nga ngenda nzu kusaba ganda bange kyo mukisomulungi banku bila amasimu naye babadde bali mu okutya naye batandise okuguma kubanga bali balowooza sola na kumala miezi ebiri nga tebananzita so kati bagenze okulaba nge wama waso juma alabika ali kumulamwa okitegedde ate president bemuna avaya abaziruana ko ne mwekunga ne muyingira national platform president Museveni musajja mutitizi nnyo gwerinda ko genda kulaba ya kujugumira avweyo gwerinda ko genda kulaba ekikulu kiri kimu mwe mtu wa kadde ate sikanene nnyo katono ojja kulaba ezina ava mu yebiraka kakati na mu kitongole mu kibina kya national platform go wa security go byo kweli era bazirwana konze badde mbasanga nye yebu kuye wafe makokoto nga bagamba kwezi twalwana ninga balabi kabo bya balala okaba mu mbera mbiba mwina wente kateka yo ne yo kusoko obafu wa kenfufu badde kumulimbi basajja bali bubi nyo sebo ekibina kya fe kya national platform nga bo manyi nti ogutosobola genda mu kintu nga tomanyi bigendererwa byacho nze namala kutuula ne netegereza abazirwanako tugwawa era ne ntunuulira ebirungi byetusobola okufuna mu kibiina kya National Unity Platform era bwe nabitunuulira nalaba percentage yabyo nga yesinga obungi kubanga constitution ya National Unity Platform eina wetwogererako n'ebyetuteekwa okuba ekyo mukisa omubi nti ekibiina kyaffe tekinatuuka mu buyinza twagala kituuke mu buyinza basobole okutuukiriza ki constitution nga bwekola ki nga bweri kubanga ebifo bingi nnyo bye batuteerawo nga ffe abaazirwanako bye tuteekwa okuddukanya kubanga ffe tuli banjawulo era n'olaba ne Museveni yennyini gyeno olaba nga doketi yaffe y'abaazirwanako ayina engeri gy'agitunuulira ate nga wagitya ni yaba president Museveni sigana agitya yagiseewo ne ministry namba weri ni abantu tebayambiddwa abaazirwanako andi poor management toyinza kubironda ku kifo kyobwa minister w'abazirwanako noteka wate civilian atamanyi nako tamanyi mwayita tamanyi mpengere tamanyi bidomola bwe byabaluma bo babateka ku bafune musala na kuteka bendera ku motoka zaabwe okitegede toyinza kudira mukazi kati ngayo huda simanyi huda uyali umuchala we koboko tamanyi bazirwanako barwana batya tamanyi je bava tamanyi gundi bayakola atya n'omuleta n'omuteeka omu ate yabakola ku nsonga zaabwe era kyovola be kibiina kyaffe kya NUP ffe tugenda kuteekawo obadde wano ng'oli ku interview nkusanze oli munamateeka kati bw'ovuzeeko otandise nze ali in charge veteran security gwe tola abantu nno waliwo enjawulo okuvola wayingira NUP security wayongera ogibeefing up bulungi nnyo era buli wamu ndabika ndina ku satellite banteeka kodda abasajja nga ba Edi Mutwe nabo obabangudde mu byokwerinda olwedde abakulu abo nga bw'olaba jeno Museveni bw'alina aba SFC waliwo ne gano lejirwa ame waliwo military police waliwo air force
kakati nafe tuina department mm-hmm. kati yaba edimutwe beba SFC abakuma president mm. nabo baina command ye yabo eh ene wankubadde wali ku command ni chief nze waguru gwebonna otyo na yenga aba SFC baina command ye yabo ngabo ba edimutwe bogambye mm. baina instructions zije bazija eh. na yenga na already tuba following olwensonga mm. bali mu docket ya security okay eh kakati ate Air Force. Air Force yetu ya jiko langa tutu se mbuyinza. Kubanga geno mtibe tatukiza wade genda kusawe entebe. Ojitegede. Wade kusawe jenyo nyentebe jemulinja. Tatukiza wade ukulinja. Ebo muge endaye wabuza muno nyechi mukoze lichi. Kwe gambari wanga wa gamanti Uganda baaji gula. Ojitegede. Kwe mutunula kukantukoni. Elabu licho ya galo kukora ba kutunuli. Gendo ulabenga tulina chitu omukoro gonaguli wali kuchitewe cha fake kavule. Awasajja hawa. Baleta security norowoza anti obatu gituli mu lutalo mm-hmm. Okitegedde waliwo naona wajula 99 nezijula neza SFC nebo ba otunolira UPDF jeri ya gwanga jeri ya president Museveni jeri ya Museveni ya gwanga wa kubali kolera construction ze nebo banga oli minister katotola minister wa defensing mukuru sempi janga bwabadde ade ta ina instruction iyo naja asobola kuwanga Museveni tamanyi asoka kwebuza ku president na mugana no mugama tobikola ntecho toje chikola mm. Kakati ngo sibula banakawempe mm. bubaka kibubalekera nze no sibula baganda bange bona banakawempe mm. sibula baganda bange banakawempe omulamo bagumanyi katugende mu masa otugenda mu structures ngabo tugenda okukola nga national unity platform then ebisigadde na inga bachimanyi bulungi nyonti ngija kuba meya bwe kawempe biri abiri mukaga okay esebo bana itoyanze nyo toyanze ige